Amawulira agenti sagakedde kusanikira parliamenti yegwanga Uganda awamu ne government iyo nokutwaliza awamu minister wa Museveni amanyikiddwa nga Charles Okello Engola bwakedde kumachana akubwa amasasi mu makage ekyanja nga kubiddwa bodyguard we amukubye amasasi nga anamuvunana lwa kutamusasula ssente ze za damu banja omukumi ono wa UPDF yabadde abanja mukama we Charles Okello Engola nga mubanja ensimbi ze zibagamba nti abadde tazimusasula olwalira akedde zimusaba minisita ne yeebuzaabuza n'agaanira okuzimuwa omusirikale kwe kuva mu mbeera n'akwata emmundu n'ajoolekeza mukama we ono amukubye amasasi agawerako oluvannyuma bamaze omukuba amasasi n'atambula ku street eziriraanyeewo ng'agenda kuba amasasi amalala mu bbanga paka okutuuka lwatuse mu saluuni emu n'ayingira mu kasaluuni omusirikale naye ne yeetunuzaamu emmundu neyeekuba essasi erimugye mu budde era essaawa eno emirambo gyombi gitwaliddwa mu ddwaliro okwongera okwekebejjebwa amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Oweyesigyire akakasizza enjege eno eguddewo ku makya ga leero nti ono akubiddwa amasasi era afiiriddewo embeera eno eno egenze okubeerawo ng'abasirikale abasinga UPDF ne poliisi beemulugunya munda bagamba tebasasulwa emisaala gyabwe ssente zaabwe tezikyajja ku akawunti nga babagamba bagumiikirizeemu eggwanga terikyalimu ssente naye nabo basajja battu ne bakazi battu tujjukira nti balina famire zaabwe ze balabirira era balina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo ng'oggyeko okusavinga eggwanga lyabwe naye kaakati omuntu bw'omala ebbanga eryo nga tomusasula n'agattako okubeera nti yaweebwa omulimu okubeera bodyguard w'omuntu ng'ate naye tasasulwa babeerawo bo kukuuma mmwe naye nga tebalina bo kye bayingiza mu nsawo yaabwe tujjukira nti abantu bano be bakuuma baminisita ssente ze bafuna mpitirivu obungi minisita afunira mbukadde atandikira mbukadde 5 kudda waggulu mu bukadde 10 naye n'oŋŋamba nti ku bukadde obwo ofuna obulwako ssente z'osasula omuntu akukuuma ojjukira omuntu akukuuma oyo y'aba alina obulamu bwo mu 5 nti ekikutuukako kyonna y'avunaanyizibwa kitegeeza nti kati oba olina omulowoozaako amangu ddala ng'omwezi gwe gwakaggwako naye gwe buludda awo n'omuzanyisa tyagala muwa ssente ze abasajja balina situreesi zaabwe balina famire ze balabirira ewaka oluusi yavuddeyo mukyala amukubidde essimu tewali kyakulya waka abaana tebalina ssente za kusoma babagobye fiizi kati nga gudda mumuzannyirako ku ssente empitirivu ezo zemufuna ne mubeera temusobola kusasulako baana abo bakolera mbugubi naye ne mutabalirira bulamu bwabwe bo ng'abantu mulinga balowooza nti bwe basoma okubeera bannamagye bo baasalawo okubeera basayininga kontulakiti ya kufa nga baavu ku ssente empitirivu zemufuna temwagala basasula ssente kino kibeere n'ekyokuyiga eri abalala bonna baminisita ne ba MPs n'abantu abalala bonna abalina ababakuuma bw'oba olina omuntu ng'akuuma nti musirikale yakuweebwa okukuuma kitegeeza olina omuyisanga omwana nga bw'oyisa omwana wo olina omuyisanga abantu abalala b'obayisa kuba obulamu bwo bwonna y'aba buvunaanyizibwako kino liringa essomo eri abatayagala kusasula bantu abo kubanga kati nammwe abasigadde kibeere ekyokulabirako nti omuntu ye okwejja mu budde takinamu lwakubiri aba yeekyawa kyawadda embeera emususseeko takyalina kiddako nga kyalina okukola kyokka tasobola kwejja yekka mu budde ng'ate gwe omuleetedde embeera eyo wabula ng'alina okugamba naawe kaakuggyewo mu budde mwenna musaanewo naawe famire yeeziikeko naye famire yeeziike kakati awo okwewala ebyo byonna musasule ng'abantu bano mu budde ne bekikwatako aba gavumenti jjukira abasajja bano balina emmundu abasirikale bwe mutakyawa misaala gyabwe mubawe ssente zaabwe kuba lwe bandeyekyanga ne babakyusiza obwanga simanyi binaddirira kubanga temulowooza nti mu amasasi gabatya ono minisita abadde naye abadde munnamagye yaganyuka naye yeesseeba essasi limugye mu budde nze mbadde ndowooza nti mwandibadde mulowoozanga ku bantu waabo nti nabo bantu era ne mubatereereza embeera y'obulamu bwabwe mbya ssente mubasasula mu budde batereeze famire zaabwe ate nabo bakole emirimu gyammwe nga basanyufu kitalo nnyo kitalo ddala ekya minisita era tusaba omwoyo gwe omukama Katonda aguwummuze mirembe.